assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good morning, good afternoon, good evening. Chije kusizida wojo kubidanga te ofoni na mu update na fari preview ga kunonyeza no ga kutusa kuna dalagaliwo akadde kano gwe jo tasobola kubidanga te otukate take kigalo ku video wansawo ogenda wo no bidanga te osulawo endoze kusinzira ensonga ngabo ogenda okubeeraga ate oziwulira ekiri omukyala Rema namakula n'omukulu wamanyikidwa nga Dr. Hamza ebintu byongedde okubeeranga ate bitabuka era nk'ebyama byongedde okubeeranga ate munange bivaayo munange week ewedde Rema namakula yalabwako side zeyo Zanzibar ng'ali ku beach n'abaana nga bali okubeeranga ate munange beeyagala era nga mu bifaananyi ebyasobola okubeeranga ate bivaayo waliwo omusajja yali ne Rema namakula nga bali ku beach okwo era nga omusajja ono tebasobola kubeeranga ate munange balaga face ye abamu balowooza mbu munange omusajja ono yabadde ku beach ne Rema namakula mbu yali Dr. Hamza wabula ebyama bisobola okubeeranga ate bivaayo era nga bino byewuunyisa mbu Rema namakula omusajja gwe yagenda naye ku beach mbu teyali Dr. Hamza mbu yali mukwano gwe era nga ebigambo ebyo si byange njagala kubeeranga ate mbikuzanyira ng'abakulu basobola okubeeranga ate munange ensonga zino bazoogerako naye nga banange ebintu byosi byangu n'akamu so ojakena wansawo naawe obeerenga ate osula endowooza ku ensonga nga bw'ogenda okubeeranga ate oziwuleyo nabakugyeyo ensonga endala nnyingi nnyo zino okubeeranga ate zigenda maaso mu ggwanga Uganda nazongera okubeeranga ate zikutuusako tuula abutuzikalira omufuna Sheikh Shirafu ajja kubeeranga takulombereddwa ku namba ezisimu ku busitika ziziyitawo buli kimu kijja kubeeranga tekitambula bulungi omadata na katuwulire ebyama bino ku Rema namakula omukulu omupya mbu gwe yafunye ya replacinze Dr. Hamza ki ekiro akadde kanoti vaawo. Come here. Yesterday, why did you say Hamza was not holding the chick's hands? It wasn't. The guys. Oh my God! Did you watch the second video? No one does. You showed me. Now the second one. I think the one those of Henry watched. Now, meanwhile, you know, yesterday I wasn't really okay because first of all I was like, is this Hamza or not? Then I realized there is a video when Rema and the children are on the beach. The person who was running with the youngest beautiful baby is not Hamza. Nasisa ne zooming and ngamba eno size eno weight is ya Hamza. So it's not him. It is not him in that video. No, in the other video of Rema and the children at the beach. So the one holding hands is me. I'm saying it's Hamza. You were saying, the but one holding it's Hamza. It's Hamza. You also saw no your eyes. Yes. That's Campbell's. The one walking with someone is Hamza and somebody. Then the other person on the beach is maybe Rema's friend. A guy? Yeah, it was a guy. But you know that physique ya Hamza. Neyo guy abade ku beach. Zanjaulo nyo. So something is going on. Are there dots we gotta put together? Every day. I'm going to make sure I get the dots. Every single day. Now yesterday na den to debyange ngatula Rema go tumanyi. Bwagenda out ne bawe n'abaana be kubye bifaananyi. Never postinga. Right now, ungasaze mugambo. Fena, even the ones listening in, please go on Rema's Instagram. Rema namakula. Mwenzo gamanaji kebedde gulo. They've been in Zanzibar. But are you seeing any picture of her and Hamza or anything? Also, Hamza he probably stayed behind. Right? He's in Dar es Salaam. The other video we saw there in Dar es Salaam. The other video we saw. But you know how some family vacations can be. Rema negda. Ate bale primo kuva jo defend. Bambi ogezeza ako defending. But today let's serve the people. Tochiva muna let's serve the people. Because the Rema namakula, we all know. Taso akutambula na bawe. Maybe relationship webe kuze mbate mchati. Not Rema namakula. Si Rema tumanyi bulungi nyo Rema wabayi n'omuntu gwayagala shulukutija until you all get annoyed and get used to the system. So Rema namakula gwe tumanyi nzi gwe mmanyi namwe gwe mumanyi ayagala nnyo omusajja we bwabanga bonna bagenze ku vacation yandibadde amupostinga. And also if this was a family vacation, why isn't Hamza in these pictures? Because he's the head of the family. He's looking for money somewhere else. Dar es Salaam holding someone's arm on the street. The video you showed me, those hands were not together. Waliwe yokubiri kati. I don't know if Makrida posted the two of them, but she posted the two of them. Maybe it's his sister. Some people in the comment section are busy abusing me, saying they should call this station a Lugambo station. But I want you to also use your eyes. Clearly. Use your eyes. Sometimes you may think we are just haters, but we are speaking facts and things that we are saying. So all I'm interviewing mnange no. Nenga ka video kenalabye kumbu. Rema agamba tajja kuva ku love. Kadda. That's a very old video. Yes, something ngamba kadda. Ninga Rema yali yachogera. Nti nja kugwa mu love nera. For us we are here. Mama nze nfudde. Olangambye siraga glass. Mama tekanga manji wano.
Kulanga bitolaga girasi. Egirasi yenyweramu. Nabo. Nakitadde dda wansi. Kati nkole ki ekirala? Wano we tulaga. Nammwe muntiisa munnimba. Tugenda kufa. Era nange omuntu akola ati. Simanya sina nakuseka. I use what? Cup. Girasi koza. The earrings. Food dance mkama nzijeko. Nzijeko earrings. Joko wigi. Mama. Wewe mugenda kustaze mama. Ring nose. Nenda mme earrings nzijeko. They think it's oh my god, it's not alcohol. It's not alcohol. Sisekanyo. Usina kusekanyo. Mutu sisa na mutu. Muntu zizama lusu bantu mwe. Oyagabe. Oh my god. Noluzungu lweke. Okay guys. This is too much for me. Angambe noluzungu luleke. Angambe nziko earrings. But about the earrings, are you guys serious? Oh my god. Bw'obanga olina omusajja ng'asobola okukutuuza n'akubuulirira, my dear weesuneko. Omusajja mulimu ebintu by'atatera kuwa budde. Omusajja ye muntu akulaba ng'osoba n'akutunuulira bw'ati n'asirika. Naye bw'abanga omwami wo asobola okukutuuza n'akubuulirira mu kifo ky'okumuddamu, mu kifo ky'okumulaga nti amaka mugafuga babiri, mu kifo ky'okumulaga nti omwenkanonkano gwajja, mu kifo ky'okumulaga nti oli mukulu munnange, kakkana owulirize. Omusajja abuulirira omukyalo oyo yekka gw'ayagala. Nkiddamu, omusajja tateeka maanyi ge mu kintu ky'atayagala. Tebakulya ebinusu. Bw'olabanga omusajja asobola okutuuza n'akubuulira ensobi zo, manya omusajja oyo akwagala. Ne bw'oba oyina ensobi z'okola, manya akyakwagala. Okukulembera amaka kyanjawulo, n'okugoberera kyanjawulo. Buli omukazi lw'olikkiriza nti omwami wange mukulembeze mu maka, n'osabumiitinga gy'ali, mugenda kukola amaka ageegombesa n'abaana bammwe ge baliwulira. Omukyala awuliriza ng'omwami ayogera, ayanguyirwa nnyo okumanya omwami we. Buli omwami lw'ayogera n'omuddamu, n'ayogera n'omuddamu, n'ayogera n'omuddamu. At the end of that day, osuba omwami omutuufu. Omwami asazeewo okwogera, ye mwami abakkiriza omumanye. Omusajja atuula n'akubuulirira, n'akulaga ensobi zo, n'akugamba nti munnange, kino sikyagala. Ebintu by'oyogera ku social media binkola bwe biti. Ennyambala yo empeebuulamu bweti, wandibadde okola bwoti. Ewaka lwaki okolawo bwoti? Mbadde nsaba okyusemu bwoti. Engeri gy'oyogeramu ne bazadde bange oba ne baganda bange tensanyusa. Omanyi lwaki akugamba ebintu ebyo? Because akyayagala okubeera naawe. Ayagala okyuse musobole okutambula. Takugamba nti kubanga yafuga. Nedda. Awe mugendera mu nsobi. Noga nti omusajja andeetako ekifuba, si kyali mu kulaga.
ali mu kugamba ebyo because ayagala mukuuma amaka gammwe gasobola okutambula. Omusajja yenna akwagala akubuulirira, ate mu kubuulirira okwo ajjayo protection eno ekulaga nti akuprotectinga. Omusajja akwagala abeera akuprotectinga. Gwe omukyala bw'onokkiriza n'omanya nti amaka gano gafugibwa abantu babiri, naye mu bantu bano ababiri mulimu alina okukkakkana ne mubaamu n'alina okufuga, mugenda kukola amaka amalungi. Obufumbo si competition, amaka si competition. Amaka kwe kukkiriza ng'oyingira mu maka ago nti nze ndi mukyala, waliwo n'omwami. Omwami bw'ayogera wuliriza. Ne bw'oba oyina ekintu ky'ayogedde nga kikulumye, mukadde ako si essaawa entuufu okimugambe. Kubanga bw'onookimugamba ng'ayogera oba omulabye mu kamwa. Kikkiriza oba omulabye mu kamwa. Era next time bw'anaalaba ensobi ekuliko tajja kwogera lwa nsonga nti towuliriza. Oyina obudde w'osobola okukwatira omwami wo n'omuga nti hani wannenyeza mu nsonga bweti ne bweti, naye ekituufu kyabadde bwekiti ne bwekiti. Omwami wo bw'aba atandise okukuwabula muwulirize. Tekyetaagisa oba it doesn't matter oba mwembi muli bakulu mu maka, naye waliwo akaseera we katuuka ng'omukulembeze alina okwogera. Omukulembeze bw'aba ayogera gwamugondera, sirika musobole okukola amaka amalungi. Ekigenda okukuuma obufumbo obulungi ye muntu mu abantu ababiri buli omu okumanya ekifo kye mu maka. Ne mutatandika kukaayanira bukulu, ne mutatandika kukaayanira maka. Nze nfuga nange nze nfuga, oli mukulu munnange nange ndi mukulu munno. Temugenda kukola maka malungi. Bagamba nti omusajja okukulembera kya butonde, naawe omukyala okukkakkana kiyamba ggwe. Buli lw'onoosanga waliwo olugero olugamba nti okubeera n'omukyala awakana buli kadde nga mubeera mu kusika muguwa, waakiri obeeramu n'omusota. Buli omukyala lw'okkiriza n'okkakkana omwami ono n'afuga, ge maka amalungi agagenda okwesiimisa, otuuke n'okutuula mu bakyala banno ng'ebizibu bye boogera tobimanyi. Kubanga bwe wali oyingira amaka wamanya nti nze ndi mukyala, ono yankulembera. Era ojja okigenderere, amaka agajjuddemu entalo, amaka agajjuddemu okusoomoozebwa, amaka agajjuddemu obwenzi, kiva ku mukyala kubanga teyamanya kifo kye. Kiva ku mukyala nga kuba yalwanira ekifo ekitali kikye. Yatuuka mu maka ne yeerabira nti ye mukyala, kati n'ayagala afuge ne bbaawe. Amaka tegafugwa bantu babiri, mu maka temuba basajja babiri, omusajja Eva abeera omu. Andi ebbanga ly'onoomala ng'okkiriza n'oga nti ono ye mwami, yafuga amaka gano. Ne bw'oba oyina ssente nnyingi nnyo, ne bw'oba tokola, ne bw'oba oli mulungi nnyo, kasita olitegeera nti ono ye mwami wa waka, nze ndi mugoberezi we. Bannange tewalibaawo kiri batankuula mu makuumu. Mugenda kukuza abaana, mugenda kwegombesa ab'oku kyalo, abalabi n'abawulize. Naye buli lw'olwanira obuyinza bwa bbaawo, kyekigo ky'amaka gammwe. Buli lw'oyagala okulaga omusajja nti ndi mukulu munno, kyekigo ky'amaka gammwe. Buli lw'oyagala okulaga omusajja nti kyokola nange nkikola, omwenkanonkano gwajja, believe me, woli mulaga nti omwenkanonkano gwajja lwe lunaku lwagenda okusirika. Ate omusajja bw'asirika mu maka aba akudduka. Temulowooza nti omusajja bw'asirika nti gye giba emirembe. Weekengeranga nnyo omusajja ali mu maka nga takunyega. Era bw'oba omuyina nga buli kyokola akutunuulira butunuulizi, waakiri bw'oddayo ewaka ng'omaze okulaba vidiyo eno mutankuule. Waakiri muyombe buyombi. Mu kuyomba omwo agenda kufulumizaamu buli ebimuluma. Kati bw'amala okubifulumya buli kimu ky'omukoze ng'ekibadde kimutudde ku mutima, gwe omukyala njagala osirike, you mend your ways. Omanye engeri gy'ogenda okutandika okutereezaamu okutunga ebiraka ebibadde byabomoka mu maka. Ebbanga omwami wo gy'anaakoma nga asirise nga buli kyokola takunyega asirika busirisi, ly'ebbanga lyagenda okukoma okudduka. Amaka tegafugwa bantu babiri, amaka gafuga omuntu omu. Ate omukazi akkiriza n'amanya nti nze ndi mukyala, nnyina kukakkana, awangudde amaka.
Omusajja bw'ajja n'akubuulira ensobi yo giwulire. Omusajja akyasobola okujja n'akubuulirira ye musajja akyayagala okubeera naawe. Buli mukyala ali eyo agamba nze namuwangula ndaba bulabi nze namalayo. Believe me, omusajja ye yakuwangula. Tomuwangulangako mulundi n'ogwo. Yalaba omutwe gwo naga kati ono siina gye mulaza. Era bw'onookola research n'ogenda n'omunoonyerezaako ayina gw'atuuze eyo n'amubuulirira ensobi ze. Ate gw'abuulirira n'amugamba taata ntegedde nsaba kunsonyiwa kale mukama wange tujja kola bwe tutyo. Kale taata tujja kukyusa omwami ewaka abeera mukama wo. Olunaku lw'oli kitegeera nti nze ndi mukyala ono ye mukama wange. You will never go wrong. Ogwina sente mmeka? Obeera olina milioni 9 mu emitwalo 6. Okay. Emyaka 2 oba olina sente mmeka? Obeera olina milioni 19 mu emitwalo 8. Kitegeeza sente z'okola mu myaka 2 nga toliddeeko yadde 10. Rama yaziiwa ku ttooyi awo. Balista okimanyi omusajja oyo ankasooka okutunda benzi zonna nsooke enzimbe. Walwawo. Ebyaddala muno omuwagidde atunde benzi. Walwawo natika akubulye true leader. Anti bukyanga olunaku olulala ng'oyita ku lw'e Masaka ne batugamba benzi teriiwo. Ebyaddala nno ndi serious lamo nkasooka okutunda benzi zonna nsooke enzimbe. Anti kati nze Timo kyekyangana olaba Timo ye kyekyangana ogula emmotoka ey'ebbeeyi abantu oli n'akujerega ovuga kasiyenta. Nenze ndabanga emmotoka si kyekirooto kyange mbuleera awo. Lwaki koze mujja from point A to point B. Chimala. Atenga no wala ikuluza watu kanela matukawo. Milioni 4. Okimanyi tesobola okugoba mu lunaku lumu naye ebintu Rama byakoze kwakakasanyinza kwa wali si kyapa ne weebandagaano. Tebisobola kera kumacha ne bivaawo mu lunaku lumu. Ate bannange bavubuka bannange kambabuulire. Mulekeraawo okwerimba. Okyali muvubuka nnyo okuzimba ku poloti ey'ekyapa. Ekyo nati kano ge mazima ge tulina okugamba abantu bagategeere. Bw'oba osobola okugula poloti yo oba yandagaano gigule. Ekyapa oli kigula. Abagagga bangi bonna balina ebizimbe bitudde ku ki? Ku ndagaano. Kambabuulire osobola okubeerawo naye teri muntu agenda kujabuzi akukwata ku kasakame muno byozimbe bikwata obijjewo. Waliwo amateeka ate Timona kino kankigamba abantu. Omuntu azimbye ku ndagaano. Timona kino kankigamba abantu. Kizibu nnyo omuntu okuva eri n'agamba mwenna abagobye nga muli ku ndagaano n'agoba ekyalo ebyalo biri ku ndagaano. Byali nga byalo ne batematemamu endagaano. Kizibu nnyo gamba mbu muveewo mwenna mbona ayagala ttaka. Omanyi process eyitawo. Omanyi nti musooka mu makooti biki. Tekisooka era baba balina n'okuliririra sente eziri worth a property mu bintu byo. Obadde okimanyi tulira bwengula ettaka naawe n'oligula n'okeera ku macanga ntaddewo ekizimbe ekitaddeko ebbaati tosobola kunzijawo gwe bakugamba genda twogere mu kkooti. Abagagga we batogoze lwaki abagagga bazimba kiro agula ettaka ng'akimanyi lyankaayana ng'afa ekintu ekyo abeeko kyateekako. Omuntu waateerako ekintu ku ttaka bajja kubuuza yazimba oliwa. Nekirala ono agambye nti Lama owedde oba ku ndagaano owedde. Nze nkulidde ku ndagaano kawempe yonna tuli ku ndagaano. Bakyali nawo. Abantu bonna basinga bali ku ndagaano ab'ebyapa batono. Tosobola goba kyalo kyonna ku ndagaano. Tosobola. Osanga ekyapa ky'ekawempe nga kirina omuntu omu yakituddeko nga basigadde mwenna buli aliko ng'ali ku ndagaano. Balista. Munsonyi okwogera kino ndi kyali wamwe naye kati mumanyi nti emboozi ze muli mu kunyumya zinkyusizza obwongo. Ebyaddala kati emmotoka zo kamaliriza activities zonna nzitunde nsooke mmala ozimba. Lama bw'aba alaga ekintu bwe kityo tulida ndi mu kumuzannyo kati. Anti kati okuzimba ozimbira n'abaana na buli omu n'omukyala n'abalijja mu maaso. Si tekiba kyakati oba ozimba bya mu maaso. Rama ngenda kukola bisajjamu ebibiri munda ze kati muli bisajja by'amaanyi. Rama ngenda kukola mu live.
abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase ennamba yange yeeno eri 07 01 76 37 11. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.